nange nkulamusizaako muna Uganda naayagaza Uganda ebirungi yonayona gyoli nkutumiddeko Spikenews Uganda nga bulijjo ensonga zetwagala twogeremu leero ziri za mirundi esatu ensonga esooka eya Sobi olupapula lwa Observer bafulumize guli ng'omutwe oguli mu maaso gusoma nti Sobi ali out naye out wa mu bantu abaabulijjo Sobi ekyokubiri Bannayuganda ab'ensonga abongedde okugenda nga bafa engeri etategeerekeka kyokka nga bafa kumukumukumu ensonga ey'okusatu yeyeni eyagudde mu Guinea Canacry tegeera munnange kakati tulanukanze ensonga ezo zetwagala okunyumyako manye owaffe tebitera kubeera nnyo obuwanvu naye kamera kati naye kamera ku nsonga spike okimanyi gaba kafunisa soke nkyake ekyasobi munayuganda wena gyoli kyemanyi bwe boogera ku linnya lya Sobi papa simanyi naye omuntu yenna owaliwo ekifaananyi kikujjira basajja bange lwaita ba Sobi Sobi musonyi nawewo Sobi be basajja abalinga banyola abantu ensingo abanyaganga abantu ababba abantu nalajja nakizibu abajjukira mu Kampala omwo Sobi Sobi wano anti gavumenti yaffe oba gye tuba tuyita nti yaki kubanga guno gwe mulembe gwa Museveni ogukyasinzeemu abantu b'engeri ge nti bano ate babijambiya ate bano bakifeesi ate bano baani kyokka gavumenti babeera bemmanyi abakiŋŋamba nti bemmanyi Sobi abadde kalangala ng'ali ku operation oba atuukiriza obuvunaanyizibwa bwa gavumenti obwamuweebwa kubanga waliwo omwana omu eyatesifayinga gamba nti bwe babatwala okubasiba okutuuka ekalangala Sobi n'abaaniriza n'abagamba nti nno munnanga mukimanyi anomaze kuyiga Sobi omulimu gwakola gwekukuulamu abaana enjala mu bigere ne mu ngalo okubakuulamu amannyo amaaso Sobi emige emirimu gye naye ng'ebyo naabikola kuki kulwa gavumenti ekibuuzo gwawuliriza oba naawuliriza oba naasharinga Spikenews gavumenti bwesito bwe zikola gavumenti faaba tamanyi kituufu kinakolebwa gavumenti eno eya Uganda erina byekola nga bikwekeddwa ffe titubimanyi oba gavumenti bwesito bwe zirina okubanga zirina okuoparatinga okutuusa obuweereza bwazo eri abantu bezikulembera kubanga gavumenti ye gurupu y'abantu eyaweebwa obuvunaanyizibwa okulembera abalala naye bukulembeza ekibulungu tebugambye nti oba Sobi yandekeddwa akola naye ku bikolobero byakoze ku Bannayuganda Sobi ye muntu gwe bandi badde nga bagamba nti ateereddwa kyokka oli eyamusanga yali abeera ne pisiko abeera n'emmundu kitegeeza akyabirimu kale bannange nsimanyi alitaasa Uganda naye Uganda y'ensi yaffe ejjuddemu obukuusa bwe buli kika n'obubbi kati nga bino bya mobile money kale ako kayitiddemu kati Uganda bayinza okukubbako essente ku ssimu tutalaba notamanya ani azikutte ate nezitakudizibu n'okubira kampuni ne bakubuzabuza ne batakuyamba naye gavumenti beba ekwagala nga bagibunye bakunoonya ne bakulaba ku ssimu so bannange ensonga ya Sobi oginyumyako ekuleeta amazima Spikenews Uganda
Sobi afana na kwa nchitata. Chika atono wa boda boda 20 njogira po omuima wa NRA. Omwami uyu yakozesebwa era bonna bali ku mulembe gwa Kanyula basajja bano gavumenti eno yabasajja batemu kitatta ng'akwata boda z'abaana akuba abaana yatuuka n'okuba abaana ab'amasomero kitegera kitatta kugamba yali alina obuyinza obutali n'alina kati ye Sobi Sobi kati baamutadde adde mu bantu naye nga munnanga ali yawuliriza obankogerera woobumanya emirimu gya Sobi n'ekigenda maaso mu ggwanga kati nina ky'olowooza ate ekintu kye njagala muleme kwerabira ono omusajja ye musibu alina enkola ye anjawulo alina abantu baasindika mu bantu n'akozesa kugamba mmwe ne mukyawa abo bannammwe kugamba dati zino zonna munisigala nga munzitwaliza kuki ate muganda muganda waffe yennyini yali mukututta kitegeera nga ye ali mukola mmere ya leero anti munnange Museveni ayina ensetinga gya setingamu kati Uganda okubaako nekyofuna olina kubanga oweerezaye mu dati activities kitegeera yajjawo ebintu abantu byetekedde okukola nga tusobola okufunamu ensimbi peacefully nga ku nnyanja ng'oko abantu bagendamu ne bavuba peacefully omuntu n'alima emwanyi n'alima vanilla n'alima ennyaanyi n'alima n'akungula n'atunda omuntu n'agenda mu katale n'akola ki mingiki ebyo byonna agenza bingi laba n'abaana abandibadde bayimba ne batumbula ebitone byabwe ne bafunamu akasente byonna kati biri kusitandi sii government is joke. Just so be a chocolate out. Now, what you know was it? The chocolate I'm over to a gun. They can't have a food day. They can't have a food day. Well, I'm not going to have a food day. What I keep for November 2020. Abaana bokka abafa mu kampeyini tobala kati deni abantu bano ab'ensonga abazze bafa muzaaka wanga omubundi w'abakatoliki awo abaamagye abafudde bangi tobala etosi simanyi bano ali omusajja yali nti omusiraamu atiobaliro jona wanga abasobokusi yakiezi abantu bano abafa bwe bati kinaakoma ddi kugamba walimu kintu kyokusobera kituufu death is part of life wanga omala okuzaalibwa era obeera otunulidde okufa naye lwaki kiri prompti bwekiti mu kaseera akatini leero onaafa nkyo oli afa oli ono afudde onaafudde bwebityo lwaki kyokka obujjanjabi ne obeera obwobuseere gavumenti yaffe ya Museveni okufa kuno tukole tutya nga bannayuganda okwetaasa kiri awo naawe kirowoozeeko then ekirala tenyagala twongere okwogerako briefly tetugenda kirwako nnyo kyekya kudita eya Guinea Canacry kudita zino ennaku ezimu ziba nungi naye ennaku endala ziba nzibu kubanga zirina ebintu bingi nnyo ebeera hidden byetutasobola kumanya ebiseera ebimu bibeera planned within bagamba tukole bwetuti bataase omuntu waabwe kati nga Museveni ayinza okiplaninga netulowooza nti bamuwambe nga bagala kwetaasa kubanga kudita bwe baba amateeka tegakola kitegeera bwe bityo ebyafaananako n'ebyezimbabwe naye era ebintu byayongera kwonooneka
si chandi tagi siza okuchusa omukulembeze wachi yoba generation yawe yonna malagavao group yonna regime kati byagudde gini etuyinza okuba tubira ba mawulire abantu bagira tebamanyi kikiddako naye enaku ezimu ngaera ekirungi bwe kitabaako kibi manyanga bwe kitabulwako kibi abasajja abo batera okuwamba ensi batera kubeera banansi nga baagala ensi zaabwe nga bajulumirirwa nga bulaba amiini kubanga mu history ya Uganda mujeeko mirembe gy'abakabaka ndowooza amiini ye pulezidenti yasinga okwagala ensi ye olw'ebintu byagituusaako mu nkulaakulana azimbye ebintu ebyenjawulo ebiraga omuntu ayagala ensi ye oba agirumirirwa tegera so tusabire banafe abo tusuubire nti ekikugamba kyebaluubiire oba kyebalowooza nti kyekyo kyekyo asobole okutuusaako obulamu Spikenews Uganda kabulijjo share subscribe like kama watukumire na Uganda tetaga sala tetaga sacha mukama.